Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byamwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka Wipo ne bajjajjaffe embiti by'ebyenjawulo nate olwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda Wipo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo otakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so ebisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate nakwera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri omulongo Sananda, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde ng'oyinza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yinza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa, fulumya ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa, yinza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye tukuba omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obire wamu n'obutukuvu obutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti, tubalamusizaako mwena abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndi Sananda. Nzija eri mmwe mu biro bino eby'obyewuunyo, ebyewuunyo ebiki ebigenda ma, ku biki ebigenda mu maaso, biki ebijja era lwaki biruddewo. Abaagalwa, buli kinnoomu ku mmwe bangi mwewuunya ku kino era mu kadde kano okwewuunya lwaki lwaki kitutte ebbanga ddene. Omwagalwa, ebisuubizo bingi bikolebwa naye tebikuumibwa era nga mwebuuza lwaki ebingi ebisuubizwa ebisuubizibwa tebituukirira. Kiki ekigenda mu maaso mu byaddala? Kiki eriri emabega w'olutimbe? Abagalwa, buli kintu kyonna kitambula nga bwe kyetaaga okubeera nga kitambula okusinziira ku ntegeera n'ebintu engeri nga bwe bikyuka. Abagalwa, nsobola okubagamba mu kadde kano nti ebintu biri kutokota mu kadde kano nga bwe byetaagisa okubeera nga bitambula era nga muli kusenvula nga muyita mu makyusa. Amakyusa ago ge muzze mumanyi okumala ebbanga ddene, kitegera, ge muzze mukolerera okutuusa mu kadde kano ke mulimu, kitegera. Era nga wenze mbagamba abaagalwa, gino giringanga misinde, naye emisinde egy'obusirifu egibatuusa ku nkomekkerero y'emisinde gino. Ekyokuddibwamu kiri nti toyina kuwanika nga tonnaba kubeera nga otuuka ku ekyo ky'olina okubeera ng'otuukako. Bangi temulaba nkomekkerero ya kino era nga mwebuuza lwaki ebintu byekutula, lwaki buli kiseera mbeera nga awuliriza nga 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 adda emabega. Kituufu kyannamaddala nti okiwuliriza, naye kano ke kadde ak'okutandika okubeera nga okkiriza ove mu kakunizo, gwe kennyini wejje mu kakunizo. Mu byaddala weetaaga okubeera nga buli kiseera okikola. Kino kikitegeeza nti nno oteeke omutwe gwo mu musenyu? Nedda. Kitegeeza nti teweetaaga kubeera nga owa omukono abalala basobole okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya? Nedda. Kitegera, eri abo bonna abeetegese bajja kujja eri ggwe. Kitegera, bajja kujja eri mmwe abasobodde okubeera nga bazuukuka okumala akabanga. We bajja, omwagalwa, ojja kubeera otegekeddwa okusobola okubeera nga obawa omukono ogw'obuyambi bwe beetaaga. Naye ebiro ebyo bijja, mikwano gyange, baganda bange, ebiro ebyo bijja okusobola okubeera nga mutandika okutegeera ki kye muli era lwaki muli wano era ki kye mulina okubeera nga mukola. Muli wano nga we muzze muwulira emirundi mingi okulaga ekkubo. Naye okusobola okubeera nga olaga ekkubo, olina okubeera nga ggwe kennyini weetegekera ekkubo eryo. Era ekyo kye kintu kye tuzze tukola eri ffe bajjajjammwe abaayimusibwa, baganda bammwe abatudde ku galaxy endala, baganda bammwe abali mu nsi eyayagatha amayembe, abaduumizi b'amayembe bonna bali wano okubeera nga babayambako mu kuyita mu kino. Temubeerangako mwekka ne mu biro bino bye mulimu, ne mu biro ebibawuliza nga muli wansi, nga mulabanga abasuuliddwayo ettaayo. Abaagalwa, musabe obuyambi, musabe amayengo gajje eri mmwe gabayambeko okusobola okubeera nga gaŋŋanga amayengo gonna agabawuliza wansi. Woonaakikola, omwagalwa, ojja kutegeera nti buli kiseera ozze weetegekera okutuuka mu kadde kano. Kitegera, okusobola okubeera nga olwana olutalo olw'okwejja mu mayengo ago aga wansi agakukuumira wansi. Amwagalwa, olutalo lwenjogerako lwe lutalo olwawamu, olwo olubagattaganya okusobola okubeera nga muwangula amagye ag'ekizikiza agakola kyonna ekisoboka okulaba nga gabaziyiza okubeera nga gabakuumira mu mayengo ago aga wansi. Abagalwa, naye kati mukadde kano mutuuse mu budde n'ebiro ebyokubeera nga temukyasobola kubeera nga mukuumibwa, temukyasobola kubeera nga mukuumibwa wansi. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mukutula enjegere ezo zonna ezizze zibakuumira mu nsi ey'ekirooto ey'akakuniza ako akakadde. Mukitegera, bagalwa? Weewaawo, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga buli kiseera mwejja mu kakunizo mu ngeri yonna esoboka, era muzuule amaanyi n'amayengo ago agagenda okubeera nga gabayamba okubeera nga buli kiseera muva ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala, okutudda ku mutendera omulala, paka we munaatuuka ku nkomekkerero y'akazannyo kano ak'obulamu akabalindiridde mu maaso. Ndiisananda mbaleka mukadde kano mu ddembe, mu kwagala n'obumu, era nga mbasaba mweyongere okubeera nga mutegeera n'okuzuula ago amaanyi agabatuddemu, amaanyi ago agatudde mu nda yammwe nga we mulindirira olunaku mulindwa olubali mu maaso. Katonda abawo omukisa. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.